bano byamu ku bantu abasibye emitima ne beesenza mu lutobazi lwa Lubigi ne bazimbako emidaala nga bagamba nti bakoyo bwa kireerese. Ffe twagala okukola n'ebyokola bye bitaliiwo. Enkya ya leero bakedde kugenda ku midaala gino kyokka ne basanga nga poliisi ekifo ekizinzeeko. Bambagalidde emigewemera wala, bambadde ebintu balinganga abagenda ku mwezi naye ng'abantu be bazzeeko okukuba emiggo, tuli abantu abayala abanoonya ekyokukola. Bagende ewalala gye babadde kubanga wansi we babadde era teri muntu ayinza kutuwa nsonga nti olw'okuba tebalina wakubeera kubanga teri muntu abadde azimba nnyumba yakubeeramu wano babadde bazimba midaala gyakukolerako. Bwe batyo bayimiridde ambali g'ekkubo nga balinda minisita w'amazzi Maria Mutagamba ne ssaabaduumizi wa poliisi Meja Jeno Kale Kayihura bwe babadde basuubira mbu bajja kujja boogereko gye bali. Batandise okusonkereza poliisi obwedde basizza akasiiso owendali Kasensekere. Bwe balabye nga poliisi tebafaako ate nga ne be balinze tebalabikako ne batambula nga boolekera emidaala era wano poliisi wetandikidde okubalumba. Batandise okugikasukira amayinja naye ne bakubamu omukwa ogubalagala. Mu kavungano kano ne bannamawulire abamu kamera zaabwe ne ziwambibwa poliisi ebadde tayagala kukwata bifaananyi bino. Ebiggweeredde bangi bakwatiddwa ne batwalibwa nkaguddeyo ng'enjogera y'ennaku zino bw'egamba so nga waliwo n'abakazi babiri abagambibwa okuba embuto abadde bataawa olw'omukka ogubakubiddwamu. Mu kiseera kino poliisi erindiridde kuzimbulula midaala gino mu kaweefube w'okukuuma olutobazi luno olwa Lubigi.